kyali kimuplaningiddwa. Nfunye amawulire gano era nga nganoonyerezaako. Munnange obumu ku butwa n'essowaani gye baali bapulaninze okulaba nga babbi tungo kyagulanyi ssentamu. Mukyala President, Katonda n'atuyamba essowaani eyo n'etalondebwa. Waliwo munnange teyategeera eyagironda. Era amawulire genfuna, oyo yalonda essowaani eyo essaawa zino olumbe lumubala embirizi era mulwadde. Era yeebuuza amalwaliro yonna gy'alaze nti ekigenda mu maaso lwaki kiri bwe kityo. Katonda talya nguzi, kyoyagaliza muka kitaawo kitta nnyoko. Ntera okubagamba nti bangi mulina bye mwagaliza abantu. Mission y'okuwa Barbie Itungo kyagulanyi ssentamu Obutwa e UK eyakulemberwamu omunyampi andamaniddaku n'akakundi k'abanyamulenge beŋŋenda okubagamba, muwulirize bulungi. Munnange abakulu bano, essowaani y'obutwa ye yali esooka emu, bbiri, ssatu. Wuliriza bulungi, nnamba emu, bbiri, ssatu. Nedda, kiri bwe ki? Essowaani y'obutwa yali emu ne nnamba ssatu. Bwe bamala okuteekako obutwa, essowaani ey'okubiri teyaliiko butwa. Maama Barbie Itungo kyagulanyi ssentamu bwe yajja yalonda essowaani eya nnamba musanvu. Kaakati ng'omuntu yenna adda emabega akkiriza mu mbeera yonna nga talina kyakkola, tebaamubuusizza ng'alina kulonda esooka, talina bw'akyanga masowaani. Mukwano gwange, njagala owulirize vidiyo y'olwaleero nze mu mbeera nsanafu. Ngenda kwogera ebigambo bino paka n'emagumba, omuzibu gwange ujja byogera. Munnange eyalonda essowaani eyo bw'amala okugironda ne bamuteerako emmere n'agenda n'alya, obutwa ne bumutandika ne bumusensera. Era nga alipoota eziva mu basawo, mumusabire kubanga nemwe musaaga n'okusaaga. I'm telling you, when the first lady bwe yali agenda UK, najja wano mu miransanafu ne mbagamba musobola okukola kyonna, ne tulina drones. Barbie Itungo kyagulanyi mukyala mugezi, obwongo bwayina, abaali baagala okumutta. Ekigendwa kyammwe kiri ludda wa? Ekyokubiri, Yoweri Kaguta Museveni yabadde ajja UK bala mu meeting era yazzeemu ne musika na munandoz bye mwateesezza, babatwale mu malwaliro agebbeeyi, babajjanjabe. Kati kiki kye muwagala? Kati obutwa obwo ne banaabatwala mu malwaliro kubanga mwali mukyagaliza Barbie? Omukyala ayimiridde ku mazima, omukyala akoze buli kimu olw'ennugu yammwe, olw'obunyamulenke, olw'obunyampi, ne mukola kye mwakoze. Wulirize emboozi, ogenda kwewuunya. Munnange abakulu bano bwe baakitegeera nti essowaani nayo baali bamaasizzaako, mwali mupulaninze Barbie Itungo kyagulanyi aveewo. Mwali mupulaninze Barbie Itungo kyagulanyi afe. Mwe mweyagale. Mwali mulowooza mwabagenda okufuuka bakyala ba kyagulanyi?